Mbagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu guno gwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Ssega wa Moreshid. Ayita ku namba 0701-96-8052. Ojja kubeera ujjanjibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, omugejjo, sukaali. Amannya agali bwe bibuuka n'abasajja nkusaidira ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lya abo n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga alikutuukako. Ensonga zetugenda tunuulira za Christine Nampeera. Emboozi eno munnange ebadde egenda maaso nga egattako. Apako olunaku olwaleero amawulire bwegeyongedde okufuluma agalaganga Minisita akwasisa empisa omukyala Rose Lily Akero ono asabye poliisi ogenda maaso n'okubeera nga eyita omukyala oyo Christine Nampeera ne munne bwe balabikidde mu katambi ate basobole okubeera nga beewozaako. Akatambi kano eno kaalaze nga banene ababiri abali mu kattooyi alina ebintu by'omukwano nga bali mu kattooyi kafunda naye nga bo balaga anti kyaggweredde awo. Kati olw'okuba nti ekintu kino eno kyasasamaziza abantu ku social media, Minisita asobodde okulaga nti nno ne ministry ye y'amaanyi era etunuulira ensonga zonna zonna ezigenda mu maaso n'okubeera nga ziyitingana. Kati wano baagala Christine ajje ne munne era poliisi y'ekira yageze maaso n'okubeera nga ebayita olw'ensonga nti ekikolwa kino eno kyakoleddwa mu bbaala emu awo ekamwokya. Oyinza okwebuuza bali badde bakola byabwe aye tebalina musango olw'ensonga nti oli eyabakutte tebamulina okakwate. Munnange waneeno omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano amanyikiddwa nga Patrick Onyango yageze maaso n'okubeera ng'agamba bano baamazeeko abantu emirembe olw'ensonga nti mu toyireeti mwe baabadde yabadde ya lukale. Bano bageze maaso n'okubeera nga balumya abantu abadde baagala okuyingira mu toyireeti eno ogikozesa kosa nabo abageze maaso n'okubeera nga babalingiza n'okuwuliriza amaloboozi gaabwe. Kale ekintu kino eno gw'okiraba ng'ekitono naye emisango mingi nnyo egikirimu. Omuntu oba waakusinda mukwano n'omwagalwa wo osobola okugenda mu nnyumba gy'opangisa oba gye wazimba ne bw'oba olina akanaabiro nga kali bweru kaliko akakutiya naye ng'omanyi nti abantu bayitawo si kirungi ate kukoleramu bikola bya mukwano. Olina bikolera ndowooza mugana amayumba ag'abantu abaakolamu so si kutuuka mu nnyumba teyatuuka oli mu kinaabiro mu mukola mukwano bajja kukuggulako omusango ate oliwe. Mu mbeera bw'eti omukyala ono yaswadde kye kisooka era ageze maaso n'okubeera nga apostinga ku Twitter n'ewalala nga yeetonda. Era ekyasinze ottambuza kano akatambi kwe kuba nti ono omukyala alina oluganda ku DJ Roger. Kati mu mbeera bw'eti wadde yageze maaso n'okubeera nga yeetonda bo abavubuka abanyumiddwa akatambi kano eno bakyajaguza bakyatenda engeri omukyala ono gye yanyoddemu ekiwato naye nga byonna byonna byabwe ewussa tebikyayina makulu kyabaddewo munnange embeera bw'etyo beyageze maaso n'okubeera ng'ebeerawo naye nga nze nnyongera okugamba abaana ab'obuwala abaana ab'obulenzi ebikolwa eby'okusaasaanya obutambi si birungi. Obbi essimu y'omuntu osanzeemu akatambi otandise okukasaasaanya. Olikoodinze omuntu ali ku luguudo akojowa otandise obisaasaanya si birungi. Kati wadde embeera eri bw'etyo nammwe abagenda maaso n'okubeera nga mwerikoodinga bw'oba okimanya ekintu gwakikola ate lwaki weerikoodinga bw'oba oyagala okiddamu era yita omuntu oyo gwakikoze naye musobole okubeera nga mukikola naye n'osanga omuntu buli kigenda mu maaso yeerikoodinga so n'abaana ab'obuwala naddala abagenda maaso n'okubeera nga omukwano gubaziba amaaso boyfriend takulima nti kankurikoodinge tusigale oba tusigaze memories tobikkiriza kubanga gye bujja mu maaso bijja kukuviiramu obuzibu. Ojja swala eri omusajja gw'oliba oli naye nga n'oli takyadda kwegamba embeera eyongera okwonoonekera. Kale temulowooza nti no n'ebyabasajja tebiri kkatale
nabyo bijja kubeera ko singa bafunayo omu ali famous. Ebyabakyala bikyatambula nnyo olw'ensonga nti munnange buli ateekayo era buli ekirabika abeerayo nga bamumanyi nti ono ye gundi, ono ye gundi, ono ye gundi. Naye n'abasajja bw'oliteekayo ekifaananyi oba we bali kuteekayo ng'omanyikiddwa bijja saasaana. Ebyalwasa tebyasaasaana. Mwafaayo kunoonyereza omukazi gwe yali naye. Kiregeeza ye eyali omututumufu gwe mwafaayo okumanya ebya temwetaaga kumanya. Ebya Jack Pemba temwabiraba? Temwabiraba? Hee! Byasaasaana era n'abasajja abampi tebatandika batuuma Jack Pemba. Ebya Kabula nabyo byasaasaana. Mwabiraba? Kati mu mbeera bw'eti tubeere beegendereza. Tukose bulungi amasimu gaffe. Omukwano guleme tuziba maaso. Ebintu bye mukola abantu babikola. Abantu babikola. So, tolowooza nti nno ky'ogenda okukola kya kitalo nnyo ekyetaagisa okulikoodinga. Ebintu bya bulijjo, kyovula buli w'ogenda mu ddwaliro, osangayo abakyala abazaala. Buli w'ogenda mu loogi, munnange osangayo abaazisuzeemu. Kati, mwekuume naye nga mumanyi nti nno ekintu ekyo guba musango. Byebyo nze Ssegawa Mureshidi.